Yes, bwe tuli wano tuli ku Itos TV, ndowooza mulaba akatundu ke tulimu, mulowooza ki ekigenda mu maaso? Tuli mu kwetegeka. Naawe ali awo weesibe bbiri, kubanga Jjajja Muwonge ayingirawo essaawa yonna yonna. Ogenda mulaba, agenda tusomesa byonna, agenda tujjanjaba buli kimu okitegeere. So bw'omulaba ng'ayingiddewo, saagala weekange, saagala otye nnyo, ogenda kubanga omati obeera mumativu nnyo nnyo. Bijjo by'owakana oba by'obuusabuusa byonna byonna agenda bituwa essaawa eno. Katumulinde. Jjajja, tusanyusa okukulaba. Naawe okusanga. Abazzukulu badde wano nga bakulinze, tuva bagamba wano nti oyingirawo mu maanyi mangi. Weewaawo. Nkwaniriza bulungi oba kibuzeemu? Tekibuzeemu wadde. Kibuzeemu. Jjajja ayingiddewo bannanga, bwe twabagambye edda, ndowooza mulabye ennyingirawo gy'ayingiddewo, anyumye amaanyi gonna gonna. Kino kye bayita batya? Akati eno bagiyita enkinga. Kitegeeza ki? Ey'omusajja omukulu Kaliisa. Enkinga kitegeeza okulongoosa. Aha, okulongoosa ki? Ente webanga ente webanga erina ensula ku mubiri gwayo, kino kyekozesa okwerongoosa kibaaki? Mukira. Guba mukira. Ehe. Okitegedde? Mm. Egukola etya? Nejjako kawawa. Kati gwano Kiba kitegeeza olongoosa ki? nti enkinga eno obanga oliko ebikusumbuwa, ekawa n'ebigenderako, era gye bakozesa okukola ki? Okulongoosa. Kaweeyo n'akola ki? N'ebiseera ebisinga eyamba nnyo ku bantu abaliko ekitundutundu ekyobucwezi. Bano ba nyina ebintambula mu mubiri, bano babisulo binsula. Eddagala. Ebisulo ebikusula obeera mu cwezi? Yes, ssebo. Kati ate aha, ate ono omusajja mukulu. Kaakano ne bayita ddamula. Jjajja w'abaana yenna oba ssenkulumandwa yenna abeerako n'omulamula oba eddamula ekkulu, emisambwa gye mwe giyita okukola ki? Okulamula ensonga. Okulamula ensonga. Aha. Kati y'ono. Kati yeddamula lino, naye nawe liri mu bucwezi. Nga tunyonyerako awo mu maaso. Weewaawo. Kubanga otutandikiddewo, otuvuzeemu sipiidi awo. Weewaawo. Jjajja, omulabi wa Itos TV, ku pulogulaamu yaffe ya My Heritage, oba pulogulaamu ey'obuvo, oba gye tuyinza okuyita ezingiramu obuwangwa n'ennono obw'omufirika, ali wali yeete akweteza amaaso akulaba. Weewaawo. Tubadde tutera okwogerako n'okulabala nga bakwogerako. Weewaawo. Kati olwaleero tusazeewo tukuleete ku Itos TV. Butuufu tetukuleese, wabula otuyise ne tukukyalira. Bwe tugamba nti nno otukuleese ate nga tuli mu muti guno, tuba tulimbye. Otuyise ne tukukyalira obeeko ensonga z'oggusa tetuggusaamu naawe. Weewaawo. Jjajja, lubaale w'omulamu takola ki? Tasamirwa. Weyanjule. Weewaawo. Amannya oba erinnya, amannya gabeera ga kabaka. Bw'ogenda ebulyambwa naawe olyambwa. Nava ebuziba nasibira Buganda. Amannya Muwonge, yeddira engabi ensambaganyi. Mukuba lyerinnya erya jjajjange. Jjajja Kuzimba lyerinnya erya jjajja wa jjajjange. Ishamura lyerinnya ery'obuvo bwange. Ndi musajja Omuganda, eh? Yazaalibwa mu baki? Mu Bachwezi. Mu Baganda. Mu Baganda. Ogenda ebulyambwa olyaki? Mbwa. Olyambwa. Mu mbeera y'emu nga puroguramu eno eri My Heritage, obuvo bwange, ate nembeera omusajja omuziba. Tuzi abaziba bavaawo. Nga yensibuko yange. Abaziba nga tebamanyi bava Tanzania. Kyokka mu ntandikwa ku luberyeberye twali part of Bunyoro Kitara Kingdom. Naye oluvannyuma lw'abamatwale ba colonialist, abazungu, bajja ne batukola ki? Ne batwawula. Ne batwawula. So ne bayawulamu, mwe ne mudda eno. Aha. Bannammwe ne badda Era eno. Omuziba, omuhaya, omunyolo, bano abe bano bakamala okwetongola be baaliwo. Bano tongodde baani? Hmm? Bane. Abalwana ne Museveni n'omukulembeze w'eggwanga ne gavumenti eriko. Sinabategeera, tuyitiremu manyi. Tuveeyo. Temundeetere mitawaana. Jangu ku basajja bano Abanyala ko n'Abaluuli. Tuli ggwanga lye litya? Eh? Mm. Ggwanga lye limu. N'abafuzi b'amatwale bajja baawula. Eh? Aba yes, omumbere. Omumbere. Aha. Eggwanga eryo lyerimu Bunyolo yali etukola ki? Kuba Bachwezi bali batutwala, bali bakama baffe. N'olwabafuzi b'amatwale bwe basalamu nti eno Uganda, eno Tanzania, eno Kenya, ebyawukana. Kati bw'ogenda e Tanzania bakutegeera? Ye bulungi. N'amaanyi go gonna goyina? Bulungi. Otera okugendayo? Kubanga era Abaziba bakyasinza okubeera ab'amaanyi. Tuba n'eŋŋombe egamba nti bidde gye biva. Eh? Etegeeza ki? Bidde ebuziba. Ekitegeeza nti byonna ebinene ebyokola ebyenene eby'amaanyi bidda buziba. Ekibuuzo. Weewaawo. Bw'obeera eyo, tubeera eyo, sirowooza nti eri okujjako ayinza okubaayo omuntu awulira ekigambo jjajja w'abaana, nawulira nti musawo wa kinnansi, Weewaawo. nawulira nti omusawo wa buwangwa na nnono, Weewaawo. Atafuna kifaananyi kyakuba nti alaba omusajja omuzeeyi alina envi. Babayita abatuludde mu myaka, ndowooza atuludde Abagenderedde. Abagenderedde n'eddoboozi bw'awulira agamba nti, "Oyo musajja mukulu." Weewaawo. Kyokka ate bonna beŋŋenze okuva ku Ssaabakabona si musajja muzeeyi, neŋŋenda ewa neŋŋenda bajjajja Kiwawu, jjajja Kiwawu si musajja muzeeyi. Njaba nti omukumbya. Neŋŋenda jjajja kojja abaana Mugonza. Mugonza si musajja mukulu. Naawe bwe ntuuse wano nasooka nenkuwa eddoboozi nga ndowooza musajja, ndowooza musajja wali abaakula edda, ekitegeera naawe era toli musajja mukulu. Weewaawo. Ŋŋamba omukulu mu myaka, sigamba omukulu mu buvunaanyizibwa. Weewaawo. Kiki ekiriwo mu busawo Obuganda, mu busawo bw'ekinnansi? Lwaki mwenna muli baana bato omulembe guno? Gamba si baana bato, omwana omuto aba akyali ku bbeere lya nnyina. Lwaki muli bavubuka bato? Weewaawo. Nazzi kuno bajjajjaffe baatulonderanga mu mbuto z'abannyaffe. Wabula oluvannyuma lw'abafuzi b'amatwale okujja ne baleeta amadiini, gamba ng'Obuyisiraamu n'Obukristaayo, bangi bakwata ebibbu bya bajjajjaabwe, bakwata ensonga z'abajjajjaabwe ne bazijja mu luggya ne bazizza emmanju. Oluvannyuma ne bazijja emmanju ne zidda mu nju, oluvannyuma ne ziva mu nju ne zidda mu kitanda. Mu myaka gya 1700 awo ng'ogendera oyingira 1800, ewali olutalo lw'Abayisiraamu n'Abakristaayo, era bwe wabanga tolina jjinja mu luggya, wabeeranga mukafiiri. Yabanga n'ejjinja mu luggya yabanga omuntu ow'eddiini, kubanga lye baafunirangako wuzu. Okitegedde? Kati ejjinja lyafuuka essabo, ejjinja ne lifuuka ejjembe, ne lifuuka omusambwa. Era nga oba tolina jjinja mu luggya lwo, genda wano eggomba, byafaayo byonna bwe bikola ki, bwe biri, baakuyeekeranga ne bakolako emikolo egisembayo n'okuttanga mu gguli. Ekitegeeza nti obujjajja bwaffe baabukwata ne babujja mu luggya ne budda emaluvannyuma ne budda mu ki, wansi w'ebitanda, okutiiririra okuttibwa. Onfunye? Awo nno mu mbeera eyo lubaale n'abeera nga afuuse wa kukweka oba wakukutiramu. Eh? Madiini olugazi Obusiraamu weebuli, Kristaayo weebuli, era oba osomye ebyafayo bulungi, ekimu ku kyasuulya ddala obwakabaka bwaffe obw'e Buganda, obw'e Bunyolo n'awalala, mwalimu amadiini. Eh? Okitegedde? Abaganda beekubaana n'Abazungu ne bagenda ne batabaala Abanyolo. Abanyolo. Eh? Naye nga ekibabatabaaza baagala kukunulayo abasajja abayisa baali beekweseewa. Kyokka era ku mulembe gwa yali Suuna. Yali ani, Ssekabaka ani? Waliwo Ssekabaka eyakola ki, yasiramuka, naye naye n'atigomya nnyo Abakristaayo. Yali ani? Chwa Mwanga. Okitegedde? Tujja kweyongera Okumanya. okugenda mu nda eyo. Kale mu mbeera eyo lubaale n'asooka n'asirika olw'amadiini agaali gaze, kubanga lubaale kyefuula. Eh? Oyo eyali amutegedde era ng'akyamukkirizamu naye ng'obusiraamu bukutte wansi ne waggulu, yamusabanga akkirize asiramuke, yamukkirizanga. Lubaale muzadde bwe yakkiriza okusiramuka, era bemuwulira nti bamaseeka basoma amaki amaduwa, olubaale ne bamuteeka mu Qur'ani. Ate abalala bali Abakristaayo olw'okwewala okuttibwa, okitegedde, ne basaba lubaale bakwatagane babeere omuntu atya, abeere mu Bukristaayo, naye nga ne lubaale amukola ki, ng'amuwongerera. Olubaale wayingirira mu Bayibuli. Okitegedde? Naye omulembe guno, oluvannyuma lw'abantu okutandika okuyiga n'okumanya, kubanga bajjajjaffe basinga tebamanya Luzungu, batono abagenda nga balukola ki, nga baluyiga. Ensonga lwaki ne Bayibuli ezasookera ddala okuvundwa mu Luganda zigenze ziddamu okukyusibwa, kubanga waliwo ebyataputibwa mu ntandikwa naye nga byataputibwa mu bukyamu. Okirabye? Okuva mu Luzungu okudda mu Yes, okudda mu Luganda. Kati mu mbeera eyo lubaale akiraba nti mutandise okubikkuka, ate abasinga okuba nga babikkuse be bavubuka basomyeko, bafunye zi diguri, bayiseeko mu bintu ebyenjawulo. Kati awo kyekiseera ky'okuddamu okubbulukuka, nga bbulukukira mu bantu abamanyi era abayivu. So be bammwe. Be baffe. N'abaddako awo. Okitegedde? Yensonga lwaki Kabaka lumu yavaayo n'agamba nti guno omulembe mutinzi, bangi tebakitegeera. Mulembe mutinzi? Yes. Kitegeeza ki? N'alonda nkujjira, n'alonda katikkiro omujja Mayiga, nga muvubuka, naye oba ojja odda mu mbeera eri enkadde, ojja kwesanga nga bakatikkiro abasinga bakadde. Twabalabanga bamulwanya muli. Bonna basajja bakulu. Baabu Mayanja. Naye ku guno omulembe n'alonda Mayanja omuti. Nkayi. N'alonda omuvubuka, n'agamba nti guno omulembe gw'abavubuka. Kabaka ekimuyisa kabaka kubanga yabaka obubaka okuva eri emyoyo. Yasooka kwolesebwa, n'asooka ajja n'ayatula ekintu ekyo, era okuva eyakyatula lubaale asinze nnyo kubonyaabonya bavubuka okusinga abakadde, kubanga abakadde bakyalimu obuyabuya, bakyalimu obusibe bw'obwongo, kaŋŋambe nti bakyalimu n'obubisi. Bali nasamira bamweya n'ebigambo ebimu munansonyiwa, embiisa nga biteekeddwa okukola ki, okuyitawo, okubeera ensonga eyo. Nga tunagenda wano, wano ekifo lwaki otuleese mu muti guno? Lwaki wetutudde wano? Weewaawo, ekifo kino, omuti guno gwenkubye amabega mukookoowe. Mu lulimi olw'amangu oba olw'ekisawo oba olw'ekinnansi guyitibwa omuwanula. Omuwanula. Omuwanula guno gwe guwanula empewo, emisambwa, emizimu ko n'amayembe gaako. Ne bikka ku bantu, ne bikka mu kifo. Ne bikka mu nsi. Mu nsi mwe tuli. Yes. Era nannyini muwanula ogwo omusajja omukulu Kiwanuka. Kiwanuka yaduumira eggye ly'amayembe, yaduumira eggye ly'emisambwa, era ye musajja omusirikale omukulu. Ate wali emabega waffe wabeera maama waffe Nakayima, omweyimirize w'ensi eno, ne jjajjaffe Kaliisa mu muti guli gye bayita enkuzannyana. Eriwo enkuzannyana? Eri awo. Yeeno wano? Aha. Enkuzannyana. Mu Kaliisa mwakola ki? Mwatuula. Nakkiriza ensolo okubeerawo n'okutuliisa. Tujja kufuna olunaku olulala gy'oyongera otusomesa ebintu ebyo. Weewaawo. Kakati jjajja, obuvunaanyizibwa bwo mu lubi luno wetudde mu kiggwa kino ne mu buwangwa n'ennono eby'omufirika, buvunaanyizibwa ki? Obuvunaanyizibwa bwange, ndi Ssenkulu Mmandwa, ndi musajja mukongozi, ate ndi musajja kabona. Oli Ssenkulu Mmandwa? Yes. Oli mukongozi? Yes. Oli kabona? Ndi kabona. Ssenkulu Mmandwa kitegeeza? Ssenkulu Mmandwa kitegeeza omutwe ogukongojja emmandwa zonna eziri mu lubiri luno, ate era emmandwa zonna ez'ekika kyange. Omukongozi kitegeeza? Omukongozi kitegeeza oyo akongojja emyoyo. Okukongojja kitegeeza ki kyo? Okukongojja kwe kwetikka. Nga olaba ab'embogo nti bakongozi ba Kabaka, Kabaka. bamwetikka ne bamutambuza. Bamwetikka, kwe kukongojja. Kati gwe omutwe gwo, ku mutwe gwo, gwe okongojja baani emmandwa zonna? Weewaawo. Kakati ate ekyakabona? Ekyakabona kitegeeza omuntu abonekerwa, omuluuta oba omuloosi. Kabona ye muntu aloota ekirooto, eh? Oba newabeera nga tutudde wano bwe nti, nemba nga avaawo katono nembonekerwa nenga nti omukulu Robert ali ku kamera mu nnaku 2 mu maaso, oba ayinza okubaako embeera emutuukako bweti ne bweti, bwe gutyo ne gubeera. Bannaddiini bali abala bwe bayita omulanzi pantani prophet, yani omulanguzi abaani prophet? Prophet abeera omutume. Omutume. Oba messenger. Ate omulanzi? Omulanzi abeera alanga ebirijja. Alanga ebirijja, to prophetize. Wali kyoba Omanyi olunyanyimbe luno, olunyanyimbe luno, bajjajjaffe, kakansoke nzireyo katono. Bajjajjaffe, anyway, n'obudde buno waliwo ebigambo ebimu ebibakibwa ne bijjayo oba ne tubigeraageranya n'ekiriwo. N'ekiriwo. Okugeza nti ntambula ŋŋenda, kati n'owulira omunyanyimbe ng'akugamba nti am going somewhere, eh? Naye nga byonna bitegeeza ekintu kyekimu, kyekitya? Kati okukivvulwa n'ogamba ekitegeeza nti oli wagamba nti am going somewhere, eh? Kyekimu nange okugamba nti ntambula nyina wendaga. Okategedde nti mwenna mwolekedde buli omu alina waalaga. Buli omu alina Mwenna wakola. muli mu Ebigambo kutambula. byebitya? Byebimu. Kitegeeza nti wemba nzivunula ekigambo kyoli, era kivunula mu ngeri ekola ki? Mu ngeri etegeereka. Yengeri yemu olaba ekigambo ggulu bwe bakivunula nti heaven. Bajjaffe abaasooka baali tebamanyi heaven kyeki mu luzungu. Ne bano oluvannyuma lw'okulaga ekibayisa abazunzi bajja bazunga. Okitegedde? Ekibayisa we baali balaga bajjajjaffe nga baleesa eddiini zaabwe, baalaganga wayogera heaven ng'alaga, eh? Olwo ofudde. Naye nga zikola bwa tiweebasa aa n'asiba amaaso oba ofudde. Ogenda mu ggulu. Ogenda mu ggulu. Kati ng'ekigambo ggulu wano weekiri. Kati ng'ono muvunuzi agamba o ategeeza ggulu. Nti bw'ofa bw'ofa ogenda mu ggulu. Ogenda mu ggulu. Okitegedde? Naye ng'ate ennono y'eggulu mu Buganda ndala ndala okwawukana n'ennono ya heaven n'okugeraageranya. Kati bye bigambo ebyo. Kati jajja, ate waliwo kyenjagala okubuuza. Mu byonna byoyogedde, ebigambo bisatu byotuwadde, temubaddeemu kya busawo Buganda. Toli musawo muganda? Ko toli musawo wa kinnansi? Ndi musawo wa kinnansi naye siri musawo muganda. Ekyo ekyo ebadde ensobi. Ewa. Oli musawo wa kinnansi, ojjanjaba ki? Omusawo w'ekinnansi, waliwo abasawo ab'ekinnansi abajjanjabisa obutonde, kubanga mulimu ebika n'amatuluba. Bajjanjabisa obutonde. Waliwo omuzaalisa. Bwe ŋŋamba obutonde ntegeeza omusawo omunozi w'eddagala. Bwe ŋŋamba omuzaalisa ntegeeza mulerwa. Mulerwa kiki? Mulerwa ye musawo omuzaalisa. Azaalisa Okusinga ddala abakyala. Babeera bakyala. Ye mulerwa, naye agwa mu busawo bwa buki? Bwa Bwa kinnansi. kinnansi. Waliwo omusawo omulogo nga ye omulimu gwe eh? Twizenda kukuba ttalo. Ate oyo aba musawo? Aba musawo. Ate abajjanjabi? Era aba musawo. Obusawo kitegeeza Nanti ki? Awatali busawo tewabeerawo bulogo, awatali kibi tewabeerawo kirungi. Okitegedde? Abeera omusawo omuki nga ye mulogo, kubanga jjukira naawe agenze olina kyomwagalako, nga kyomwagalako kyakkoledde. Nti njagala kitegeeza musawo wo. Kameramani wange alemale omukono. Aha, era n'alemala. Ng'alemala. Era aba musawo wo nti alina kyakoze eki. Ate ye bw'amala ng'agenda ewooli agamba njagala jjajja nze kuwona, ng'amuwonya. Oyo n'abeera omuvumuzi. Omuvumuzi. Tuli mu busawo, ogambye busawo. Eh? Mm. Kakati mu mbeera ne mubeeramu omusawo omuluuta, aloota obuki nagamba nti ddayo okole bwoti ne bwoti. Ne mbeerayo omusawo omulubaale. Eh? Mu buluuta mwe muli bayita omusawo w'obutonzi. Kati mu mbeera kyennoonya kye kino, nze ndi musawo omulubaale. Omulubaale yaliwa? Yoyo yasamira emisambwa. Yasamira emizimu, yasamira amayembe, yasamira emmandwa, yasamira abaana abalongo. Ye mulubaale. Kiba kitegeeza anoga eddagala, alagula, ate n'avumula. Ye taloga? Taloga. So kati gwe tologa? Aa. Bwe nzija nga njagala ndoga omuntu, ndabye wali akapande Awo wabweru. mu lulimi olufuutifuuti mbeera muvumuzi. Ndabye wali ku kapande nga tuyingira ali eri, ogamba nti ayagala okuloga toyingira. Toyingira wano. Weewaawo. Nkirabye ne ŋŋamba, okay, seza babadde nze kuloga. Weewaawo. Nze ntuuka bukyusi. Noddayo. Senga mmenye etteeka ne nnyingira, oba owedde. Eh? Yajja, yajja. Oba owedde. Senga mmenye etteeka ne nnyingira, mba mpedde. Oba owedde. Okay, kasawalogo bawulidde. Olinayo omulogo gw'osobola otulagirira? Ah, simumanyi. Tolina gw'omanyi? Simumanyi, naye ati akola mu kamera, amanya bakamera banne. So kati n'asuubula emmotoka, amanya baki. Wakati manyi Bamotoka abatulaba awo ku ssaawa zino, eri abagamba naye n'aliroze ono, naye ayinza okwagamba naye kampuni oba jjajja yali mu kamera, anagamba nti aloga bwaloga nkeera. Aswadde. Nsaba simu ye, enamba ya simu nkeera kumakya. Aswadde. Kati jjajja, wano owonyezaawo. Weewaawo, vumulizo. Ovumulirawo. Vumuliro. Okay. So abantu ajja oyagala okujja okuvumulibwa, ajja n'avumulibwa. Akatono nasonyiwa okutema mu kirimi, oba kibayita eddwaliro. Ekyo kitegeeza eddwaliro. Dwaliro nti mune tulwala ne tugendayo ne batuwa Eddwaliro n'ebitanda. kitegeeza awantu w'olwalira. Eh? Wendwalira. Ogendayo oli mulamu, naye n'olwaliro lye bayita eddwaliro. Ate kye tugenda otujjanja bayita bati? Gye mugenda okubajjanja babayitawo evvumuliro. So kitegeeza gana amalwaliro ge tugendamu okunona eddagala. Ago malwaliro, mugenda kuwona, naye nga mugenze mu ddwaliro, amakulu munoonyayo ndwadde. Ako nga tetufuna akatunnyonnyola. Waawo. Kubanga olwala ne bagamba, "Ah, mumutwale mu ddwaliro." Anti era ogenze kwongera kulwalirayo, si Ensonga lwaki kujjanjabirayo. batuweerayo ebitanda Yes. nti abeere wano amalewo omwezi. Tetugaba bitanda kubanga oba ozze kujjanjabibwa, kuvumulirwa. Akiwulidde akubire lubaale mu ngalo ez'amaanyi, nze tunagamba wanga ekiba nti kati jjajja, njagala okumanya essabo kitegeeza ki? Essabo kitegeeza essabiro. Nazzi kuno ng'amadiini tegannaba kujja, bajjaffe balina enzikiriza ey'obuwangwa n'ennono nansangwawo. Balina kye bayita ebiggwa. Ebiggwa gwe gaali amasomero. Balina kye bayita essabiro mwe baasabiranga omutonzi waabwe. Balina kye bayita evvumuliro, Mwe baagendanga okuloopanga ensonga zaabwe, okukola ki, endwadde olaba nga zijjanjabibwa. Kaakano babanga n'ebitaawuluzi nga bye bitaawulula ensonga. Tufunyemu obutakkaanya, tukubaganya ebikonde. Bino byabeeranga kugombolola. Aha, kyekitaawuluzi. So ye kooti. Ye kooti. Mu luzungu. Kaakati bano abazungu bwe baleeta ebintu byabwe ne baleeta amasomero amaki, ne bamenyawo ebiggwa abaana gye baasomesebwanga. Twalina n'ekyoto munnange, naye tekikyaliwo. Ino wano tekiriwo. Wano ebyoto weebiri, naye ekyoto eky'abaana eky'okulujja, abaana ebaatulanga ne kitaabwe ne maama waabwe okusoma n'okumanya obuvo bwabwe n'empisa, tebikyakola ki? Tebikyaliwo. Tebikyaliwo. Kwe kubaleetera amasomero. Awaali evvumuliro ne baleetawo amalwaliro, mugende mulwaliro eyo. Awaali aw'okuvumulibwa, kati walwaliro. Awaali ebbanguliro oba awaali ekitaawuluzi ne baleeta zikkooti, ne basaamu n'ebisajja ebyambala ebyoyo, oba biba byoyo oba biki, babyambala ti ne bakkanga ne batuula waggulu ne bakuba ennyondo. Myaka 20 ng'oli mu kkomera. Ekitegedde. Okitegedde? Kale mu mbeera eyo Ndowooza ensonga eyo ngigyeyo bulungi. Essabo lyasabirwangamu. Ekiggwa kyekyaggwerebwangamu ensonga z'ab'ekika. Nazzikuno ab'ekika baakuŋŋaananga oluvannyuma oluusi olw'omwaka oba olw'emyezi 6. Bagenda ku kigo eŋŋoma ne zivuga, lubale n'abalagula, n'abawa ebyogo, n'abasumulula, n'abata. Naye kati mugenda mu kumanyagana, mugenda soma maduwa. So buli kika kyabeeranga n'ekiggwa kyakyo. Weewaawo, ekyaggwesezangamu ensonga. Ewabeeranga jjajja w'abaana akulembera ekika ekyo, oluusi yabanga wa mutuba oba jjajja w'ekika. Abaana emwatukanga n'abazzukulu ng'ababuulirira n'abateekateeka. Ne kati ani abateekateeka? Tumanyi newaffe. Okiraba. Newaffe tetumanyiyo, nakutwala ne gweyagala kutwalayo naye tamanyiyo. Weewaawo. Kati jjajja, tugende ku kyokusamira. Okusamira kitegeeza ki? Okusamira kigambo kya Lunyolo. Ekigambo ekyo kitegeeza okusaamiira. Mu lulimi olufuutifuuti kitegeeza ettendo. Buli wookuba mu ngalo bw'oti- Praise. Yes, to praise. N'okuba mu ngalo n'oyimba, oba oli mu kusaamiira. Osaamiirira ekyo ky'otalaba naye nga wandikyagadde kibeeko bye kijja kikuyambe, okitendereza, kwe kusaamiira. Amakulu, omulokole asaamiira kubanga akuba eŋŋoma, n'akuba gita, n'akuba ennanga, n'ayimba, n'akuba engalo. Kitegedde, kansube naawe alaba okitegedde. Weewaawo. Kati jjajja, wano gwe olinawo olinawo gye tuyinza okuyita essinzizo? Kaakano wano essinzizo teririiwo, kubanga kino kiggwa ate eno mbuga. Embuga kitegeeza ekifo ekibugiriza ensonga. Ozze omukyala bamukubyeko, naye nga yamukubyeko yamubbye na ddogo. Akati ozze mu mbuga ebugirize ensonga ezo, ate zikole ki? Zitereere. Ate zitereeze. Essinzizo libeera mabbali wa kiggwa, mabbali wa mbuga. Kati eyo gye bayita libeera ndaba mugundi mu kirowooza wali waliwo essinzizo. Kati wanne wabeerawo amasabo wano bbali. Weewaawo. So esi bw'oba ozze mu ssabo, oba ozze mu nsonga zigenda Oba ozze mu mu ssabo. ssabo, ozze mu nsonga ezigenda mu ssabo, ng'ogenda kusaba emizimu, emisambwa, amayembe n'abaana abalongo n'omutonzi waabwe. Oba ogenze mu ssinzizo, ogenze kusinza oyo Segguuligamba wanga Ddunda Lugaba Namugereka, liiso ddene guludde eddoboozi, eyatonda bino. Ogenze okukola ki? Okusinza. N'okumwebaza okukutondera bino by'osaba ne bikuwa kye bikuwa. Eh? So wano mu ssabo nzija nembisaba. N'osaba. Nembisaba. Weewaawo. Bwe mmala okusaba ne bimpa, ne ŋŋenda mu ssinzizo ne nsinza Lugaba Namugereka eyatonda bino. Eyatonda bino. Byensaba Ng'omwebaza okutonda zimalayika ze okukuwa bye bikuwa. So malayika ze ze zetusanga mu masabo eno bbali. Yes. Kati Katonda yabeere mu ssinzizo. Mu ssinzizo. Gye tumusinzira. Weewaawo. Abantu ebintu bino byotunyonyola babitegeera, babimanyi? Ng'ojja kati tuzze wano otubuulire, otusomese, naye abantu eyo wabweru olowooza babimanyi? Senga tuba tetubitutteeyo nga tetuzze wano netubikwa netuteekamu kamera n'otusomesa netubitwala, olowooza babimanyi senga tuba tetunaba kubitwalayo? Tebabimanyi. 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 Lwaki tebabimanyi? Tibaazibibwa amaaso n'abanyanyimbe, eh? Abaleeta amadiini. Onaamanya otya obuvo obwo ng'olina obuvo omulala bw'otendereza? Kibuuzo kikulu. Onaamanya otya obuva obwo nga gwe Muhammad? Nze nali Muhammad era nga nenyumiriza mu kubeera mu kuntuma erinnya lya Muhammad, kubanga ali nabbi mulamba, is a prophet. Oba Bayisiraamu. Naye ate mu Bawarabu teriiyo muntu alina linnya lyange erya Muwonge. Tali, teriiyo erinnya eryekikaggwani. Jjuuko. Waliyo alirina? Nga muki? Nga Muwarabu? Obanga Muwarabu, obanga Muzungu, obanga Muyudaaya. Sinatambulako nnyo, sinamanya. Teri. Nnyinza okuba lya simanyi. Teri alirina, era noma oli mutuuma ayinza n'okukuba embooko n'okutemako omutwe n'agusuula wali.